Mukadde wange Dr. Kizza Besigye oli otya mukadde wange kansubire nti embeera ekutwala malidaadi saana alhamdulillah naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi kulikayo yonna mukadde wange gye wakomye olunaku olw'eggulu e Busia ne juice gye wagenda e Masaka ng'oli mu consultation zo ne Dr. Kizza Besigye wazzeeko awo n'ofumiitiriza oba ne weebuuza nti lwaki mu kaseera nga Kyagulanyi bamulemesezza okutambula gwe ke kaseera mw'otambulira ne watabaawo wa magye ne watabaawo wa poliisi akukuba ku mukono ng'ate Kyagulanyi yatuuse okusituka ne ttiimu ye ne bagenda ku police headquarters e Naggulu babanje clearance ne bagibamma gwe atannabatuukirira nako ku kitebe kyabwe ne bagikuwa era mu kaseera we wagezaako okutambula ng'olaga obutali bumativu ku lwa bannayuganda olw'ebbeeyi y'amafuta eyali yeekanamye baakulemesa okutambula nga ne bw'otolose ne bakwekangira mu kibuga bakukomyawo nga Kabaka Mwanga nga bakwetisse ku mutwe tobatolokako. Museveni amanye ekintu kye bayita divide and rule. Baawulemu, batemeetememu, beerwanyise, bateekemu obujja, gwe n'ofuge. Jjukira Dr. Kizza Besigye ng'okyali ku opposition ng'enkola ya Museveni bweri ey'okkuba propaganda nti ono akolagana nange naawe baagikubako ne bagamba Omukiga ave mu Munyankole agende n'Abaganda Omukiga asulewo Munyankole era bw'owagira Besigye oba owagidde Kato bw'owagira Museveni oba owagidde Waswa olugoye bano bambala lwe lumu nga bw'ojjawo Museveni n'oleeta Besigye oba olukyusizza ku bikukujjo. Ekyo kye bayita divide and rule. Kakati mu kaseera kano discussion ng'eyo Museveni agikomezzaawo mu bwongo bw'abantu. Museveni agikomezzaawo mu mitwe gy'abantu nti lwakyo waabano ye bamugaana okutalaaga ne lwanonye clearance bamugaa tetugenda gikuwaayo naye eya Besigye baagimusanza waka si be bamu. Yeyo discussion Museveni gy'ayagala okuteekawo weebuuse. Dr. Kizza Besigye singa olibeera omwana w'omukyala ali mu maka nga nze maama owange yafa ggwe okuwasa oba taata okuwasa maama wo najja n'abazaalira nammwe ewaka muba baganda bange mu bufunze naye nga nze omwana ataliiko maama olw'okuba maama ali mu maka muka kitange nga bwe ntuuka okusaba nti maama nsaba kunnyongeza kunva banjuliriza magufa ga nnyabo yalimawo ebijanjaalo mu ssiru ggwe oyagala kummanyiira enva owuusa empuute enva owugamu mpuge gwe munnanga olw'okuba oli mwana mu biita awaka nnyoko yali mu nnyumba nga bakulingiriza okkuse enva zikumaze nkuddizeeyo ekifi bakuteeremu ssupu naye nga nze ne bwendaajana banjuliriza magufa ga nnyabo gwe bakubuuza n'okukubuuza oba okkusa olowooza nti maama oyo aba asiga mpalana wakati we n'omwana ono owamujja we gwe yasanga mu maka oba aba asiga mpalana wakati w'abaana ababiri. Munnanga omwana ono yalina okukima amazzi mwe muli babiito temulina kukola yalina okulima yalina okusibayo ente kyokka ng'ate yasembayo okusasulirwa school fees era tava mu makubo buli lunaku bamugoba kubanga ye talina akamulwanirira ne taata Muzeeyi Kasule maama wammwe yamuwubyawubya dda tasobola kumpeerayo school fees nga tannaweerayo mmwe era waakirinze sisoma omwaka mwe nga musomye ettaamu ku ttaamu okimanyi nti maama oyo aba tasiga mpalana wakati we n'omwana oli gwe yasanga mu maka wa mujja we wabula aba asiga mpalana wakati w'abooluganda ababiri aba asiga bukyayi wakati w'abooluganda ababiri gw'ate nnyoko yanjoonyesa nze ne bwe nsaba siweebwa ne bwe sikkuta sisaba kunnyongera ku mmere naye nga gwe bakubuuliriza obukkusi naye ng'ate emmere eyo nze nsinga okulima kubanga mmwe muli babiita awaka nyammwe yali mu nnyumba olowooza singa nkolwako ebikolobero ng'ebyo obukyayi mbuteeka ku nyammwe yekka oba nammwe abaana. Tunuulira ekigenda mu maaso mu ggwanga Dr. Kizza Besigye olunaku olwaleero weebuuze bano obukyayi bagenda buteeka ku Museveni yekka
oba nange gwawadde clearance neetaaye nga bo basibe. Wakati bano mu kubeera abasibe bakulaba weetaaya ate nga gwe tosobola kubalwanirirako na kubagattirako ddoboozi oba kwekalakaasa tisijja kutambula nga bali temubakkiriza kutambula bo bazizza gwaki. Omwana omugezi awaka ng'ayinamu muganda we omwana wa kitaawe bw'alaba nnyina ng'atulugunya omwana wa kitaawe kya buvunaanyizibwa mwegatteko beekalakaase bonna. Bwe bamma oli omwana emmere gw'oba olya yaaki oba ebagikuwa lwaki tobbirya tonoonya engeri yonna gy'ogenda omubegereko akabego. Era bw'oneesaanyiza eyo nga ye bagimummi agenda bagattaaba gwe ne nnyoko abakyawa omulundi gumu kubanga ajja kulaba nti muba mugyonyesa naawe muganda we mwana wa kitaawe mwoli. Dr. Kizza Besigye weewazise bannayuganda okulowooza nti ekiwendo ekibatulugunya, ekiwendo ekibamazeeko emirembe, ekiwendo ekibasibye naawe okirimu kubanga kyekiddako dokita. Naawe kulabanga akirimu, naawe kikuteekamu nti beebamu. Ate lwaki ffe tutulugunyizibwa nga ye ali mu kwetaayaayanga ennyana? Ke kali keggambye bwe bamma omwana wa kitaawe emmere gwe muwe kubanga obusungu bwe tebugenda kukoma ku nnyoko yekka wabula naawe bugenda kukuzingiramu kubanga akola nnyo ng'akalogoyi mmwe muli babiyita awaka temulima, temukima mazzi, temutwala nte ku ttale ate era temuzizjaayo naye mmwe musinga okulya n'okufiibwako nga bababuuliza n'obabuuliriza oba mukkuse. Bwe muba temukkuse babongere naye nga ye ne bwaga maama nsaba kunnyongera kunva bamulangira amagufa ga nnyina. Nnyoko wano yalimawo ebijanjaalo olabawo ekikolo kya doodo ekyasimbibwa nnyoko kaakati gwe njasamira kikulemye kubuniza gamwago. Omwana oyo akula n'obukyayi ku bantu mwenna abali ewaka. Atta baganda be, atta taata, atta mujja wa nnyina, mwenna ababeerako n'obukyayi. Era temulowooza nti bw'akula ye n'ayitawo asobola okujjukira abaana ba kitaawe olw'okuba nnyina waabwe ye yamujoonyesanga yekka. Wamujoonyesanga in favor of yours. N'agaana okusoma n'alemesebwa okusoma olw'okuba abaana bo balina ssomera mu masomero ga bbeeyi tewafisseewo fiizi we. Alina amabavu mu ngalo kubanga yalimanga n'emmimbi z'abaganda be nga baganda be babiito bakeera kuligitanga nnyana, bakeera kuzannya, bakeera kunyumirwa naye nga ye musajja wattu ali wali yeezinze obwamulekwa maama buluma ne bw'aliyitawo tali walana nnyammwe yekka naye nammwe alibawalaniramu. Dr. Kizza Besigye eno bagiyita divide and rule. Weebuuse.